Bannange. Bantu bange, leero nkizudde. Kalifomu bamukola mu muwogo. Maama, kalifomu bamukola mu muwogo. Ah. Nafumbye entogo ejjo, naye buli wenjiryako nebakirawo. Ate entogo tenzikiriza genda mu buliri nebakawo wenyini nyini ewalya sepiki. Simanyi oba banteredde butwa mu muwogo oba bayiyemu kalifomu mu ntogo yange, naye ekiba si kyekyo. Kalifomu bamukola mu muwogo. Gubano, but I don't have sleep. I have to take pills with me to sleep. Just eat cassava. Katogo kagenda kunzita. Akatogo kagenda kunzita. Ndiro nakebake mirundi etano. Nakazuku kawenjogerera no ngenda katukujiri anzide munebake. Obulamu bwange bwewunyisa.